Ku mukolo gwetabiddwako ebikongo okuli Sheikh Imran Sali akulira eby'eddiini mu Uganda, Haji Abu Baker Sentongo Tamale, Haji Ramadan Mugalu, Sheikh Obed Kamulegeya, Sheikh Jamiru Nyombi, bammemba ba General Assembly okuba mu Supreme Council n'abalala, babaddewo okulaba ng'abakozi ba Supreme Council okuli Namugwanya Maimuna ne munne Musa Samula nga bawowebwa mu bufumbo obutukuvu. Amyuka mufti wa Uganda Sheikh Abdallah Semambo asose kubasiima olw'okusalawo ne beewaayo mu bufumbo, bwatyo n'asaba abavubuka okufuna ababeezi abalina eddiini ku mitima gyabwe nga bwe basomesebwa nnabbi. Kubanga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba fadfad bidhati ddiin, abakyala babawasa kuba balungi, kubanga gye baba waliyo ssente, kubanga bava mu kika ekirungi, kubanga babeera balina ddiini. Ez'ensonga mmeka? Naye kati Nabbi yazimenya ennya naga fadfad we wangulire, wenyweze, wetaase, bidhati ddiini, noyo alina ki? Alimu eddiini. Sheikh Imran Sali akulira eby'eddiini mu Uganda akuutidde abafumbo okutya Allah, n'asaba n'abatannawasa okwettanira enkola ya Nabbi okufumbirwa n'okuwasa nga bamaze kufuna olukusa mu bazadde. Kyagamba nti fatuhuhunna biidhini ahalihinna, eyo nattakuwa nti Allah agamba nti mubawase nga mufunye olukusa okuva mu bazadde baabwe era n'ojja okukimwa muwala oyo nga naye bwati bwe yakugayidinga. Mubadde mutya Allah okuva emabega n'ekimu ekikolwa kye mukoze ekyolwaleero, kabonero akalaga okutya Allah. Mbasaba ne mu maka gammwe mwongere okutambulira okutya Allah. Kyekinyusi ekinene ekyamaka, kyekinyusi ekinene eky'obuwanguzi mu bufumbo. Okuggulirwawo kwonna ebirala byonna ne bwetabyogera nga mukulembeza okutya Allah mu bufumbo bwammwe mu maka gammwe, mugenda kubeera bawanguzi. Sheikh Jamiru Nyombi nga District Kadhi w'Erubaga ne Haji Abu Baker Sentongo Tamale balina obubaka bwe bawadde abawoweddwa. Nekyenkusaba nti ebigambo ebikubuuliriddwa bibaayo ebigambo ebikubuuliriddwa byonna nsaba mubitwale, ate bukyali mu mikono gyaffe, muli mu mikono gya Supreme Council. Kyonna kye mukola nga kirungi kijja kugyayo obukulu bwa Supreme Council wamuli bakozi ba headquarter. Mbasaba mubeere bakufu amatu, mubeere bagumiikiriza era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abateera omukisa mu nsonga yammwe eno emutandisa olwaleero.